nziye lwongedde omutuuza obufoofufu n'okweraliikirira kubanga ekituufu muzeeyi Putin ono nga bw'omulaba akizudde nti olutalo luno ne bw'anaaba aluwangudde ne bw'aba taluwangudde era kituufu ogenda kwesanga nga lulimu okuswala kubanga kino kibadde tekimumanyiddwako leka tuddeyo emabega katono nkujjukize nti olwaleero yete lwabadde lunaku lwajjo okubiri twatandise wiiki ey'okubiri kasookedde abasajja aba Ukraini beesoma ne beeziziba ng'akuba nnyazaala okuyingira munda mu ggwanga erya Russia kino nno kyabyafaayo nnyo kubanga nazzi kuno nga Russia temala galumbwa lumbwa bwetyo waliwo n'abalowooza nti ennumba ezifaanana ng'olwelu bwe ziti eziri nga Ukraine zeyakoze ku ggwanga erya Russia wiiki eyise mwattu baagoma kuzirabeeyo mu myaka egyana bwe baali balwanagana mu ssematalo ow'okubiri nga balwanagana n'eggwanga erya Germany kyokka era baamaliriza baliwangudde naye kale ebyo bye byafaayo bye balina nti okuva olwo n'okutuusa olwaleero babadde tebalabanga ntabaalo zifaanana bwe zityo ezibabuliza ebigambo ku mimwa ne zireetera ensi okubasekerera kakati eggwanga erya Ukraine mubuulidde nti lyeziziba ne liyingiza ebyokulwanyisa munda mu ggwanga lya Russia kyokka era bwe baba bakunyumiza bano ab'e Ukraine bakuba nti ye baayingira kyokka nga mu ngeri gye baayingiramu munda mu ggwanga erya Russia kwali kuba ennaanyanga olutto ow'ettulu baayanguibwa okuyitawo Russia yabeekangira munda ngerowooza byamannyo wenu abasajja tebalemeddeeko Russia tetandise okwogera obugambogambo Ukraine yeeyongeza okufuna ebifo eby'enjawulo munda mu ggwanga lino lyemazeemu wiikisi kati bbiri era etandise n'okukola enteekateeka ey'okutwalira ddala ebitundu ebyo njagala okubuulira nti ye ebigambo bitankanwa buli omu ayogera bibi omanyi mu lutalo ntera nnyo okukugamba nti ekimu ku bisooka okufa ge mazima kakati ojja kwesanga nga Russia ayogera bibye mayiros eziyingiddwa munda mu ye ate nga ne Ukraine naye ayogera birala naye kakati ng'omukenenuzi w'ensonga otunula tunula n'olaba ekituufu we kiri abatunuulizi b'ensonga bagamba nti Ukraine ono ekyamazima asusizza kilomita za 30 mu kuyingira munda mu ggwanga erya Russia ng'ava wali ku Kursky ekitundu ekyo eky'ensalo wakati we n'eggwanga erya Russia kakati oluvannyuma lw'okuyingira awo takomyawo ayongedde okwonoona ebintu munda mu ggwanga erya Russia nga n'okusingira ddala enfo n'ebisaawe by'abasajja abalwanyi ab'eggwanga erya Russia mwattu abikuba buteddiza Ukraine oyogola kyera takomyawo awambye n'abasajja abalwanyi ab'eggwanga erya Russia nga ne wetwogerera olunaku lw'eggulo lwokka Ukraine yalabiddwako okusinziira ku byayogera n'abatunuulizi b'entalo abatali bamu bagambye nti ng'ogasseeko ne bajeneraali abalwanyi b'eggwanga erya Russia bano yawambye 10 ekijjudde 10 dobolo kyokka bw'ogenderera okuva mu wiikisi bbiri kakati zagenda okulungula oba zeyakabeera kyenkana munda mu ggwanga erya Russia mbu abasirikale abalwanyi ab'eggwanga erya Russia bawerera ddala 10 naye nno kakati gwe mulungi ampuliriza era saagala olowooze nti ye yekka yawamba aha olw'okuba nti bamwogeddeko nti w'amaanyi nedda bwe bakutenda okudduka toyisa wammwe kubanga ne Russia ayogera nti ng'oggyeko basse waliwo Russia lwe yatubuuliddeko awo nti yakatta abalwanyi b'eggwanga lya Ukraine abasoba mu 400 jjukira bwe baali bayingira munda mu ggwanga erya Russia baatutegeeza nti basitudde 10 lulambirira olw'abalwanyi aba Ukraine lwe bayingiza munda mu ggwanga erya Russia lusobole okuzoganya kakati wakati mu kuzoganya kale bwe luba nga lwali 10 Russia ganti yakatirimbulako ebikumi ebisukka mu 400 era tebalekedde bulamu kakati mbunga n'ettanka ennwanyi omanyi baagitenda eggwanga lino erya Ukraine lyajja lyeteeseteese era nga buli kimu bakiyina awo ku kido kakati ogenda okwegaanya ttanka ziri ezaalagirwa ennyonyi zi droni ez'omutawaana Russia bweto bwegamba ezikubye n'okuzimula n'ezimula naye bw'oba ozikubye kiba kitegeeza nti abasajja bano basinzizza amaanyi era twandirabye nga bali waabwe bazzeeyo olutalo olubalemedde ku mabega naye ssebo wadde nga Russia ayogera bw'ebiti ebigambo njagala okukutegeeza nti tebannaba yadde okuseeseetukako akatono bwe kati era mu mboozi ze banyumya aba Ukraine okusinziira ku baduumizi baabwe ndabyeko omusajja omukulu omuduumizi w'eggye lya ggwanga lye Ukraine ng'anyumya olutabaalo alubuulira Pulezidenti Zelensky
tabaddemu yadde okunanaagira n'okutamwattamwa ng'oli bwe bagambe yanyaga emu ono abadde anyumya emboozi ga busimba pida mwamubuuliridde n'okumubuulira nti abasajja abawerera ddala 10 olunaku olw'eggulo be twakutte era tubalina muzaffe 5 abo balwanyi ba ggwanga lya Russia kakati mu mbeera eyo kitegeeza nti newankubadde nga Russia ayirinnye walungi n'ewabi ayise banywanyi be naye obusajja bukyalemedde kuwundaayi bumukutta akabadiya bamusibye endandaalo Russia oyo gw'olaba kakati mu mbeera efaanana bw'etyo Ukraine n'erabika ng'eyongedde okweyongeza munda ate n'okwongera okufuna amagezi amaggya aganaagiyamba okunywerezayo entandaalo yaayo gyekutte omusajja ono ow'e Russia gwe yagwako ekiyivuyivu omugole kyagwa ku ncaca za bba njagala okukutegeeza gw'omulungi ampuliriza nti amawanga gavuddeyo ne gongera okuseka nga gasekerera omusajja Russia ndabyeko ku bakulu okuva mu ggwanga erya Bungereza UK United Kingdom nga bawanyisiganyamu awo ebigambo ebirungi eby'okuteeseganya n'eggwanga erya America nkaga nti abasajja biro byonna tetwabisuubira bannange bakyaliyo nakati bakyali munda mu ggwanga erya Russia okakasa Russia Bungereza yebuulira America nekati sebo twali tulowooza mu byakusaga abasajja bakyaliwa kati Bungereza neeteesa nekati bwe babanga bakyaliyo leka tukole buli ekisoboka abasajja bano bongere okwenywereza munda mu ggwanga erya Russia Russia oyo yayitiridde nnyama mpa ati twagala tutegeere twagala ategeere Russia oyo ekitambuza embaata ng'ewekeera munnange abo bwe bamaze okwewaga bateesezza nti mizayiro z'omutawaana tanka endala n'ebyokulwanyisa ebirala byonna bye babadde tebawanga ggwanga lya Ukraine leka babigiwe esobole okwongera okukunda n'okubonyaabonya eggwanga lino erya Russia nalyo balyesasuze kubanga ebyo byennyini ebisinga nawo bo babikoze okumala kakati emyaka gikunukkiriza 3 munda mu ggwanga erya Ukraine kyokka ekyo si kikulu nnyo ekikulu kiikino nakyo kibuulire omanyi omusajja Vladimir Putin nzize nkubuulire era nkubuulidde awo nga ntandika nti ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Russia yakuumidde ebbanga emyaka giri mu 20 gye yakafugira eggwanga lino yasanga kaabwe emabega bwe yali yakayingirawo ng'abasajja abalwanyi bannalukalala bamanyi okuyingirako munda mu ggwanga erya Russia ne babaako be batta kati bwe yajja ekyo n'akirwanyisa ensi yonna n'emukkiririzaamu eggwanga erya Russia ekituufu Putin si nsi ndala zonna ze zimulaba nti mubi n'abeewaabwe nabo bamanyi obubi bwe eno munda mu ggwanga erya Russia babumanyi era bw'obabuuza ekiriwo bakubuulira nti omusajja oyo si mulungi nnyo wabula ekirungi kye akuumidde eggwanga lya Russia wakati mu butebenkevu Russia eyo giraba ebyokugikolako obulumbaganyi buno obw'omugirano bizze mu bbanga lino eggwanga lino werirwanaganidde n'eggwanga linnaali ery'omulirwana ery'e Ukraine awo tulabidde ng'abasajja bagezaako abawegina tewabalaba abawegina sebo bakumbaka awo n'ekyaviirako mukama waabwe okuttibwa nga bayingira bakumba bagenda mu Moscow ne bamala basazaamu enteekateeka zaabwe era tubadde tulaba drones ez'omutawaana n'abasajja abazigu nga bagambibwa okuba oluusi baba batumiddwa abamerika oluusi baba batumiddwa aba Ukraine naye nga beegezaamu mu ngeri kale etali nnyo yakamanyiiro nga bw'olaba kano kazze kakati omusajja ono abakuumidde mu mbeera y'akasamwe bakakutulo ngamba musajja mukulu ono Putin era nga buli avaayo okumuzoganya oba okubaako kyamuwakanya nga bamugamba owangi oyagala tulyewa oyagala abasajja baddemu batufumbe leka kasita tuwebakakutulo tulekere tulo twaffe tutunyumira Putin wamafuga n'ennaku ezo bw'abadde ng'ali mu kampeyini ezamuleetedde okuwangula akalulu munda mu ggwanga eryo erya Russia kyenkana yakukumbye kakukumbe yakuterweyo mu ngeri empaatiike ey'okuteekawo bagaye nti yavuganyiziddwa so nga si bwe gwandibadde mwana tujagala kukubuulira bakira buli bw'obuuza ng'akubuulira ebirungi byalabye ku musajja mukulu Putin nga kyasookerwako bakyasookezaawo y'ensonga y'ebyokwerinda bamaze ekiseera nga beebaka ne balannama ngeri ya Russia tezindwa naye ku mulundi guno ekyaleese obusajja buno obu Ukraine kakati nga bali munda muli mu ggwanga erya Ukraine basibakirako envunza munda mu mbiri bagamba nti abange ne bino bisoboka tubisobolera ddala okubigumiikiriza
kisa kino no kikizinzo okwera likiriza busajja mukuru Putin n'abasajja be bafuga nabo government kubanga bino we biti babadde tebabimanyidde nga bye bibaweza ekitiibwa ne bibawanika naye kakati ke batandise okubanga abarasha bakkiriza nti waliwo n'amawanga agakiyinza okuyingira munda mu ggwanga erya Russia ne babazoganya obwenkani dawo ne baleetera abantu okusenguka n'okubuuliddeko nti abantu basenguse e Belgrade abantu basenguse e Krosiki abantu basenguse mu bitundu bingi ate mu bungi abantu abali mu mitwalo ne mitwalo twala abiri abiri n'okusoba bamaze okuva mu bitundu awo we balina okuwangaalira bakakati bagenze abalala babazimbidde Moscow abalala bagenze St. Petersburg bonna bano banoonyi ba bubudamu ababadde mu bifo byabwe nga teri abagambako anti Russia tezindwa kakati bano bonna bamaze okukkiriza nti ddala kituufu omusajja ono yandibanga mujega olaba abatuusizza mu mbeera efaanana bweti omanyi Russia bwe yali eyingira munda mu ggwanga erya Ukraine Putin yategeeza baakulembera n'agandi abangi mwe mweriire emmere yammwe yani balya nnyo emigaati mweriire mugaati gwammwe tewali agenda bakonako ffe ekitutudde munda mu ggwanga erya Ukraine kwe kulaba engeri gye tuyinza okutaasaamu bannaffe abawangaalira eyo abasajja bano be bafutubaddeko aba Ukraine abayita n'abanazi abali munda mu ggwanga erya Ukraine katugende mu ngeri ya kikwekweto teyaluyita na lutalo yagamba nti tugenze mu kikwekweto nga bonoola bapoliisi bweyiwa neyungula abawanvu n'abampi bagende mu kitundu tugeze ng'erungujja babeeko gwe bakyabbwa bwato bwe yabuulira abeeka agenda okutuukayo gwe yalowooza nti olutalo lugenda kumala myezi kale gumu oba ebiri olwaleero tukunukkiriza mu myezi esatu ekyo tekyandibadde kikulu naye abeerasha baasooka ne batya era ndi bannange botta baganda baffe lwaki kiki kyoyo ekikuleetera okulwana n'abakkakkanya era ensi waliwo abaali bamusimbyemu olukongoolo mu ggwanga eryo erya Russia nga bagamba nti omusajja we mutemu adda n'abantu eri mu ggwanga erya Ukraine ne bagenda nga babakkakkanya be baasiba ne babasiba n'okutuusa kati abamu bakyali basibe abakoze ebibonerezo babikoze naye ng'ekibagumya nti kasita olutalo luno teruli waabwe munda nti eziruma munno tezikulobera kwebaka kakati munnange olwaleero batandise kiro zaako batandikidde ddala okukirabako kubanga n'aba Ukraine wakati mu kusitula olutalo baluleeta eno ku muliraano nabo kye baagenderedde ddala n'abeggwanga erya Russia nabo bakirozeeko bategeere eggwanga lya Ukraine ekikaliriro kye baliko kakati ekyo abarasha batandise okukirozaako era bakitegedde nti ddala bisoboka bino ebbanga litumazeewo nga tewaliwo olutalo luyinza kutuviira mu mbeera eno yakutya n'okutusengula mwana wange gyebiri oyinza okuloza tebiriyo nga tebirina kutuukako kakati obwo bwe buswabu musajja mukulu Putin bwawulira era n'avaayo n'ayogera ebigambo biyitirivu nnyo nnyini ddala mu byawuliddwa ng'ayogera yayongedde okulabula kuba teyakalabula gumu n'olutalo luno bwe lwate lutandiikiriza gye buvuddeko wiiki ewedde yabuulidde aba Ukraine n'ababuulirayo nga bwe beekuulidde akabazzi kugulu nga bwe beetemereddwa omukira okubula kye bagenda okutuuza nti agenda bakuba abaweneddabodabo okusinga byonna bye bamubanja kakati bino byonna agenza okulaba tebiggwaawo ekyamazima nakubuulidde yamaze ddadde okuyita amagye amapangise saakubuuliddeko eggwanga lya Belarus nti lyasindisa abalwanyi baalyo bagende munda mu ggwanga erya Russia bamale bakole dduyiro n'abalwanyi b'eggwanga erya Russia kino nno kibadde tekibangawo bulijjo ng'eggwanga erya Belarus liri ku byalyo newankubadde nga liwagira eggwanga erya Russia mu lutalo luno naye njagala kumulira ndi ku mulundi guno bayingidde kyokola lwabadde lukwesi kwesi nga baga nti bagenze kukola dduyiro n'abalwanyi b'eggwanga erya Russia beegezeemu kaawo singa ekibambulira kiri batuukako we balitandikira ng'obukugu babulina ng'akasoba kawagadde naye munnanga abatunuulizi b'entalo baga nti bino byabadde byakigumaaza ng'ente esula ku kyoto bw'owulira esangolooza ekumamu kumbe eno muliro guzikidde mbu ne bano baalimbye buyimbi abamu ku bo abaagenze ku dduyiro bwe bataba bonna balabiddwako mu lutalo nga bagezaako okutwalaganya omusajja omu Ukraine ono atagenda ali munda mu ggwanga erya Russia kyokka olw'okuba naye afuuse kakongoliro kakonge kakukubo tagenda ne bano nabo olutalo balwenyigiddemu era balulimu mu balwanyisa Ukraine kakati n'eggwanga erya Belarus lirwaniriddeko ggwanga linnaalyo muliraano fanfeewe ggwanga Russia
tukanga sile voka ababela ruzi bagenzo kenda yu ngaba chichini jebali saji ababa mchituru cheche chini ya na kumulide yali tuwale ya kwanga liarasha nebe kutula kone bafuno wetu wazene hene basigala ngaba chaliba ulize nyo elie kwanga eliarasha kakatiba nobo na mchanga nyiko meka se okulabe ngeri jebali nzo kuhuzumia no kutuwa laga nyamu abasaji abe Ukraine newa ababa genda tiba genda choka nangati watuwa nyuma lwa Ukraine kubanga inaba sibe abolutalo bebaita prisoners of war bewambye kugwanga elya Russia chokanga ne Russia ngabwe nkubulide nayo nayo beyawamba kuba kubana abayingira bano banaje yitizenge zimwe kumba buli omwaba ina kwabala abala mu kisero kyalaba mwaba wira Ukraine ino olukumirwa yeru tadde wali unako lwegulo luka bawambye yo mulimu ne bajeno zeno baba kuteo obutambi ne baba laganga sebo busajja buba kinyeko buba sibe ntunuju buba kwate ntandalu nagati hey, obutambi ne buyita enebongero kakasa nti dalaba jeno ba begwange lya Russia fetu balina kakati wata wala bisokuba wende seganya wakati wabana ababiri Russia ne gwange lya Ukraine niyenga mumbere eno bonna batibeta agabalwanyi baabwe Russia be yatutte ebayinanga ba Ukraine ne Ukraine be yinanga ba Russia na be bayina kakati batandise okuwuliziganya olutalo sebo luba lwangeri abasajja batula wali kubali ne bateesaamu kati kakati tukole bwetuti kakati kuba bwoti tokuba nnyo kakati bwokuba bwoti tuwa abajasi baffe naffe tukuwa ababo kakati ezo zenteeseganya eziriwo wayinza okubeerawo enteeseganya oba okuwanyisiganya abasibe mubanga eritali ddene kubanga akabinja k'aba Ukraine akagenda kalina abaaka abalugendeddemu nga babawambye balamu ne Russia bayina abaayo abali eno ku luuyi olwa Ukraine ekitegeerekese kwekuga nti bano bayinza okuteeseganya buli omu n'ata abasibe ba munne ne balyoka baddayo kyokka bagenda kuba bangi okusinziira mu wiisi ebbiri bano bize baakamala mu lutale Ukraine bawambye bangi ate nga ne bali babayina kinaaba nno kirungi ku njuyi zombi era bakyesunga singa kinaaba kiyiseemu okutuuka gye kiggwera kyokka musajja mukulu pulezidenti w'eggwanga erya Ukraine Vladimir Zelensky ky'okuyingirira banne alabika nga atakitutte ng'ensonga tekimumalidde kubanga asinzidde awo n'asaba abanene banne be batambula nabo Abamerika n'Abangereza nangati kakati bannange twegezezzaamu bino tulabika tubisobola lwaki tetuteekawo oba ne mutukkiriza ne tutandika okukola kye muyita long range strikes ano anaategeeza okuzinduukiriza nti ove wano okikanyuge kigende busubi kandi newankubadde nga omulunya mpuliriza eggwanga lino erya Ukraine lyayingidde munda mu ggwanga erya Russia embeera etali ya bulijjo naye libadde terinnaba kukkirizibwa kutandika kukwata bisuka biri ebinene nnyo ebyalagibwa babisinduukirize kakati bano baagala okusinziira e Brusik n'ebitundu byonna bye bawambye awo awo baba basinziira kale nga ne bw'oba ozzeeko mu Ukraine osobola okusinziira e Kiev n'onyugunya ekikompola okukakana nga kiri munda mu kitundu eky'e Moscow omanyi wano wayinza okuba wabadde wangu okuyitako naye kale era toyinza kulowooza nti ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Russia Moscow ebyokukiyingira biyinza okubeera ebyangu naye tomanya olukisa kisa luno oluzuukiza omulambo mwattu luyinza okubakwata kakati agaye nti nga tusinziira ku ebyo byetukoze mutukkirize tukwate missiles ez'omutawaana tuzinyugunye ezigenda zituuke munda mu ggwanga erya Russia kibuga Moscow nabo bongere okulozaako ku bukambwe bwaffe wano tewamala iyo mulya Zelensky agendi wano tewamala singa mutukkiriza ne tubikwata ne tubabandagaza ne bawulira kakati abazungu babadde tebannaba kuddamu naye nkubuuliddeko nti bateesezza Bungereza ng'eteesa na Amerika nti abaana bano engeri gye beeremezzaako ne bayingira nga ddala bakyakwatidde ddala wundayi tebagita yessaawa babayambe na buli nsonga yonna esoboka okulaba nti ebayambe okweremezaayo munda mu ggwanga erya Russia kati oba oli awo bana abakkiriza n'okutandika okukozesa kubanga ezimu ku ziba tezinnakozesebwa nakuwulira nti ennyonyi zi F-16 zajja kakati ye Russia ye Ukraine Putin Zelensky ayagala waakiri ebyo byonna bitandike olutalo lukonye lubadde lukonye lutuuse we lunyumira te lwaki tunanaagira munange no ensonga yeeyo tulindiridde oba wiiki eno weenaggwerako obusajja bunaaba buwambidde ddala kubanga ebyalo bubiwambye ebiwerera ddala nno
ne kilomita zizebe yonge demunda nazo sebo nyingi nyobo ugende loku mbalaba nebuli jobo yababa demakola kare no tunabi uliza watenga tatu kilira nuru.